Namisango tomanchonkoze. Namisango tomanchonkoze. Chichi chonkoza yanjaza gagalo. Oza kundetera omusajja anjoze kandi mukibira. Nonyambaze kanzu yange. Kuguna muyayu. Nonyambaze kanzu yange kuguna muyayu. Ye sigura minembe mumbere na natandika okuchanganya makaga ngatera nawo muleta. Anjogere kandi mukibira. Anjogere kandi mukibira ngati chosazeho kusasula Namisango. Namisango ngera kwejusa chonkoze. Era luno lwa luganda lolukuziza mu kyalo. Stodda yono man. Musajja kwe kichono nyako kichonjagaza. Lwacho njoga. Bakuwanye banga okwana wano na wali naye katika nkujulule abewa mubaji. Ono yandiyese mukama wange. Nochange wange ko kimanyi tiwoti. Mbadde simanyisebo. Nonyambaze kanzu. Nonyambaze kanzu. Kugula muyayo. Asajja we batyo gye bali lwakuba abantu banfuna bubisa imo mu karakita eyo nange oyo mwebe byazanya kubata banze mwebe byazanya abantu babitwalanga nti oba byamuzanyo oba byabiki naye bye bitufu ate bodda ku side ye ku however side mwebe tayina buzibu bwe mwebe ayagala mukazi we ayagala kubeera awo ngalaba ku mukazi we ngabo tulaba bajjaji yaffe nti babeeranga ne bakazi baabwe awo abakazi nga tibakola nakuwasa kula baka yes mwebe kyayagala mwebe si mwenzi mwebe ayagala ye sanyu ku mukazi we kyokka ate omukazi kiri vice versa tufuna okusinia mwebe ngaye exactly kati ate omukazi ye gwaba afunye yaba vice versa nti yata ateekamu ebyokunoonya ssente ate nga weeziri omuzadde bw'atandika okugamba omwana we nze bw'atuuka musinya tu mupakingira kondomu n'agenda nazo sayimo sikikiririzaamu nnyo wanaawe teri yakikuyigiriza naye oli safe oli disciplined buli kimu wakula bulungi paka watuuka ku level ng'otuuse ku maturity naye omwana ono bw'omupakingira kondomu zaaki bazifuwanga baluuni omuwazaaki kale kusema official kwoli kubuuza kwena gyosinzira kubanga ate otulaba subscribing ku mukutu guno okufuna videos zifanaganako bweziti yona gyowangayira mu bitundu byensi nkwebaza bwebaza okubeera nga ate weekumira ku mukutu era sigala wano okusobola okubanga ate videos bweziti ozifuna kale tubeerawo tukola videos ez'enjawulo era nga mu videos ezo tulububirira okuyigiriza okusomesa okumanyisa n'okusanyusa ate obulamu bwere nga bweyongera okubanga butambula kale kusatu olunaku olwaleero na Conrad Peter Iga mumanyinga mwebe bamwebe mirembe mwebe kati alina omugolo mpya Keira pozi mu promise wali ozanyangani Don azanyanga Doni yalina ko character ya ya Scott then kali amagwa tujibuka then kali amagwa wali walunyiriri then yali wali Sendegea so abadde filimu nyingi nyitugenda kunyumyamu nno banga libadde liseewo nga tetunyumyamu nenga lero kamunonyeko tunyumyemu n'okunengovude ne bya filimu mulungamye wa mikolo so okwongera okunyumyamu okulaba ensinga bwagiraba bwetambula n'ebirala bijja okuyingiramu awo ombuzeeko ogamba otya yeni mukama wange oli otya Simon yendi webale kuweereza nsonga ziyamba ggwanga ate n'abalaba Simon official banaye mwebale nnyo mwebale ddala nga bwagambye nze Iga Conrad Peter amanya mangi aga characters ez'enjawulo eziba zimpeereddwa nebazizza okubanga ozzeemu nonnoonyako Simon ate tuddemu tunyumyemuko kale bwe otandikira nga sinneerabira kibi ekyamukulu Ramadan Kaggwa kitalo nnyo kitalo ddala era tusaasira nnyo family naffe abali mu art industry twaviiriddwako Ramadan abadde secretary general wa UFMI eriwa Uganda Federation of Movie Industry akakiiko akafuga filimu ani president wako bamuyita Hussein Kagolo naye kati naku ezo agamba kola gaddi naye kwegamba tekategerekeka bulungi naye abo be founder member so omukulu ono be batandika ensonga era abadde secretary general paka ekirwadde kya cancer kyabonyebonye na kibbange eddene bwe kyamunyudde so tusaasira nnyo abantu mwenna abantu babeeraawo ng'omuntu balaba mulabe mu bigambo ebitono kiki kyoyinza okugamba ensi kyegenda okusinga okusubwa Kaggwa nze nga yabeerako naye ebbanga eddene mu bintu bino ebyemirimu bye tukola
yali musajja ali principled ku kintu nga bwe kirina okuba nga Kaggwa bw'atyo bwe yeeyisa. He was a principled man. Secondly, abadde smart, not only mu mbeera ze ng'ennyambala, kuba ennyambala abadde smart, naye nga na buli kintu kyonna ali smart, nga muntu ayagala ennyo art, ate nga ye muntu waakiri amala emyaka 2 nga tagenze mu kamera, naye nga yagamba ekintu kimu nti guno gwe mulimu gwange ketukkiriziganya nompa ssente bweziti nja kukola, bwe batwali ssente sikola. Eyo yenno ne yagitandikawo mu art industry, era ffenna yatuwa confidence eyo nga bwe batomusasudde takola. Yalinga muntu ali direct ku nsonga ye, bw'atyo bw'abadde, ate abadde abeerawo mu buli nsonga yonna, ennaku n'essanyu ebikwata ku art industry, ddala sekita eno eya firimu. Abadde musajja wa nkizo nnyo. Kale umulamire muganda affe abazubayiri family nabo tubasaasira bannaye kibi nnyo, sawa Katonda ayongera obbagumya. Kale twali wano oli mulungamye wa mikolo, nabadde awo manyi ennaku zino abafumbirwa bangi, naye n'abatafumbirwa tebali bangi. Nga gwe omulungamye w'emikolo, observation ki z'osinza okulaba mu mikolo gy'ennaku zino? Ekisooka Simon, emikolo abafumbirwa bangi n'abatafumbirwa bangi, era emikolo nyinza gyogerako ki nti bwe twali mu musomo Ssemasomo Katikkiro gwe yategeka ng'abalungamya b'eggwanga lyonna, ebimu ku byatusomesebwa byali bingi nga balaga trendi ne zizzeewo mu mikolo, esswaga erizze mu mikolo nga ffe nnyini ffe tulina obbirwanyisa. Naye twawa opinioni zaffe eri abakulu, ow'ekitiibwa minisita w'ebyobuwangwa n'ennono Kiwalabye Male, ne tumuwa ensonga zaffe wamu ne Katikkiro nti sayima mpa omukolo gwe. Ngatte eno gy'olaba nga tuvudde mu kuwaana, ogirabe gikwateko. Engatte eyo ogiraba? Nkwatire engatte eyo. Engatto yiino. Engatte eno omuzadde atulaba eyo yonna, ogenda mwana we agenda kwambala engatte eno. Mane yagino gikwateko. Tosudiya. Because abazadde badda ku masomero njagala bafune value ku sente zaabwe. Engatto ya sente eri mu sente nga mmeka? Enamba ya brand shoppers ekabalagala ku eri okwo, manya abantu batya sente, naye nkakasa nti sonna sente ze munakkiriziganyako ku ngatte eno, omwana agenda kujambala emulekewo agiwe mwana munne naye ajambale, yambalamu olabe. Aunzu bina shaitan rajim, bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yenze Haji Aruna omusomi w'edduwa asangibwe Bulumagi ku luguudo lw'Ejjinja, kola ku bintu ebyenjawulo nga muli endwadde zitawaanya abantu ababulijjo, kola ku abo bonna abalina ebizibu mu mukwano. Bw'oba olina ebizibu mu mukwano jangu gyendi neeyonera nsobole okumalira ensonga. Kola ku mikisa egy'emirimu, nkola ku abo abaagala okugenda ebweru, muntu nk'okozesebwa amajiini, okozesebwa saitwani, ebyo byonna mbikolako. Osobola okukozesa ennamba z'olaba ku screen oba okuweereza obubaka ku WhatsApp. Ng'avudde South Africa ayina style mwayagala ogukolera. Kubanga emabegako nasonyiwa okulya ekimuli. Complaint yaliwo nga Katemba asusse. Yes. Muleeta abaana masukani muleeta bakanu bakatumwa. Katumwa yasookanga kujjanga agenda mu nnyumba, Katumwa n'ayongera mutandika okuzinanga ku mazina. Temwakoma ne mutuleetera ebiwole bitambadde empale nga bipiisuula amabina bwe biti. Ekibagira mu kifaananyi ky'abaana b'ewaka. Abaana b'ewaka basobola papaaza. Oli mutuufu nnyo, tekinyuma era kirabika bubi. Naffe nno abalungamye tetukyagalira ddala. Naye bw'ononayo ssente za deposit nga naye olw'okuba bo babaawo nga bakritiki mu nsonga eyo, ne bagyogerako n'egenda ng'ekula paka bwe kisajjusa abantu ne bapangisa abo abazina nga bali bwereere, ne bapangisa bakatumwa abazi ne kanzu n'eyulika, so ne kijja ng'efuuka habiti. Naye ng'olukiiko olukulu lwalina okiyimiriririzawo nga tekinagenda mu mindset y'abantu. Kati ffenna ng'ensi kugwa kola omukolo naffe abagulungamya n'olukiiko olukulu tulina ffenna okulwana okulaba nti tuddayo ku baseline.
entuufu. Kambuze tukyayo ku kibuzo kyaffe kino kubuuza. Ekibuzo tonnakiyingira. Bintu ki abakyala batera okulemerako nga gwe omwogezi akusisinkanye biki bibasinga okulemerako? Ebintu bibasinga okulemerako kati emikolo egisinga gigenda kifuula nnenge. Ekisooka baagala nnyo bamami oba bamaama obasosowaza mu mukolo nti ze maama ye byonna taata saamulabako abasinga bali single mothers mu nsi. Ekyokubiri bayina bo bye baagala njagala nyambala engoye bweziti oluusi nga mu uniformity y'omukolo ne bonaaba oyagala okikola tekijja kukola. Oluusi n'agamba nti nze oluyimba lwange olusooka nina okukolerako bino na bino bo baagala nnyo that swag mu mukolo gwabwe ng'abagole. Kati weekanga nga omulaga kino twandikikoze tuti n'okubeera nga bayinamu abazadde kati wabaawo okusika omugwa mu famire wakati senga omutuufu oluusi wa malibu akaddiye nnyo naye nga ye mutuufu. Kati omwana ekintu ky'okugula abasinga gye ekiri kituufu gyebiri nnyo. Olina alaba omukazi omukyalo omukulu bwe bakola oba kwa KDM naye ojja kumbeerera senga naye nga senga yennyini origino ntuufu gyali nga Smile eyinza obutanyuma. Smile ajja kutta omukolo gwe. Namba 2 dadi we takolagana na senga oli. Kati ebyo ebintu okusika omugwa kuli nnyo mu bagola abakyala mu mbeera eyo. Tukisangamu nnyo obuzibu n'olabanga omutuufu azze ku mukolo abatuuze batandise okuyisaamu omumwa titwakisenga oli tagize nga baleese mupangise. So ekyo mwekiri nnyo mu baana ab'obuwala. Kati ku nsonga gy'ombuuzizza general ey'omukolo bintu ki lwaki abamu tebanjula lwaki abamu banjula bye bino wammanga nze ng'omuntu bye nsobola okunokolayo. Ekisooka okukoppereza nsonga nkulu nnyo mu mikolo gy'ennaku zino nti Sayima olw'okuba yawerekebwa ba presenters ne ba celebrity 5 nange Conrad nwana kulaba mbu improvinga ensi nti olw'okuba tuli mu trend ezifaanaganamu nange njagala ndeeta abantu bali buli woleeta abantu abo tugeze kitegeeza cost mu byokulya entegeka n'ebirala kireetera bajeti yo okugaziwa. Olwo nkopperedde olw'okuba Sayima yakikola. Sayima yawa omugole emmotoka ekirabo kye nange njagala kikola naye nga siri mu busobozi bukola ekyo. Kiwunzika tugipangisizza enakawa nejja era ekimotoka ne kigizaayo afuta. Kivudde mu point eri gye ngambye ey'okoppereza. Eyo nsonga nkulu nnyo eremesezza abavubuka okugenda gye batuzaalira abakyala nga tutya okukola ebyo ebitatuuse byaba Sayima bye baakola. Eyo neba point number 1. Ensonga ey'okubiri gye ndabawo emikolo givudde ku nnono nga bwe tusoose okuwayaamu nze naawe nti bakugamba nti abajja okubuuza bandyeyisiza bwe bati oba bwe bati ne bava ku nnono eri ne kireetera omukolo okunaabuuka oli omulala n'akiraba bulala. Taata n'agamba nze wange bwe baba bajja njagala abako 8 oba 10. Omuwala yagamba nze taata njagala nze bba wange alina abako nga 5. ne kireetawo that contradiction between two. Yes, taata ngali principled yayagala bintu bigendere mu straight line, omwana yaganye. Kati kireeta ddire omwana n'awunzika nga taleese bba kumulaba mu bakadde. Ekyokusatu obwavu obuli mu economy oba mu nsi yaffe buleetedde abantu bangi obutagenda bazaala nti sente ezanjula nyingi otyo genda ne Sayima ne munno abantu nga 3 naye nga mwandisobodde okikola mukuli okwanjula okutuufu. Kati olw'okuba all of the day twala abaka 5 4 amamotoka bintu bingi kati kikuleetera buli budde okubeera ng'otyayo n'owunzika nga mukulanye nga toyanjudde. Conrad, omanyi otufuna emikisanga gino shows bweziti tubaake betwagala okulambika ebituufu byabyo. Okukyala okutuufu n'okwanjula okutuufu byebiriwa nga tuvudde ku byakati. Okay. Okukyala okutuufu kwandibadde mu steps ziba 3 oba okwanjula okutuuka ku mukolo gw'okwanjula tulina kye bayita okwogereza. Okwo kukolebwa bazadde enjuyi zombi ategeezaako kusenga ennyumba eri kyovola nti edda nga bawasa nyumba nti wabangawo
that process okumanyagana kati okwogereza okwo kubamu bakulu n'abakulu kwe kusookera ddala nga process zonna tezinnakolebwa naye okwo kati kulinga okunaabuuseewo tekukyabeerawo nnyo kati okwokubiri kwabangako omwogezi agenda okwogerera oludda luno olw'omulenzi nga bayinza okugenda n'ekita ne taata ne ssenga n'omwogezi ne bagenda oludda luli okwogera okwokubiri oba okwogereza okw'omulundi ogwokubiri okuleetera abaana bano okulabagana yes bakulu n'abakulu yes then bana basale bagera ku side y'omulenzi era still tugenda wa mukyala naye enjuyi z'abazadde bano bombi zigenda kati kuno okwokubiri omulenzi ono agenderako eri gye bazaala omuwala era banne wabaawo process eno ey'okubuuzaako nga bolaba ababuuza bwe bajja kati oluusi oli abaako kasimba oba bamusibye kaayi oba bamutaddeko obukomo wabaawo akaawukana ne balabagana naye nga tebeebuuzizza mu buntu nga nti omwana n'omwana era abazadde be baba bamediatinga omwana ono omulenzi alabe ani gwe bagenda omuwa ku lunaku luli kati ne tugenda ku kye tuyita okwanjula kati era ogwo ogwokubiri kwe kubeera okusala ebintu enjuyi zombi gwe tuyita omutwalo tya mwana waffe tujja mubaweera ku ssente bweziti ne bweziti kati mu nnaku zino okwo kwe kukolebwa nti nkwata sayimo n'omuntu omukulu ne tugenda taata n'atusalira omutwalo gwe ebiseera ebisinga kati bw'okulaba kwe kuli faalinga kukuli kati bwe tugendayo kwogwo omulundi butereevu basala nti omutwalo gwaffe gujja kuba bwe guti twagala abantu bwe bati bano ne baza information ku baba basigadde then ne twetegekera okwanjulwa yes kata tukukyala nganda banga kubuuse okukyala kwekwo kati okwogereza n'okukyala bifaanagana okukyala kwani bade kwa senga mu process eyo ye mediator w'ensonga ezo kati bwenkyale wa senga kale nze nkoze ensobyawo mu ngeri gyenkinyonyoddemu omulabi okwogereza okusooka senga amediatinga ne mwanyina n'abantu n'abakulu ku ludda lw'omulenzi ne bagenda naye nga bali mu lujja lwa taata kati guno ogwokubiri tugenda wa senga kwe kulinga okwogereza naye ennaku zino weekanga nga era omukolo ogwo tugukolera wa taata naye nga senga yaba atukyazizza ogwo ogwokwogereza naye okwogereza okwokubiri kwe kulinga kati okukyala kw'ennaku zino we nayogedde nti kufaanagana n'okukyala kati abantu bakola kukyala so n'ogenda ewa senga oba ewa taata naye nga senga yavuga omukolo ogwo kuba taata ye aviirayo ku mukolo gwa kwanjula ya naye nga mu kusooka luli kwabangawo nga taata akibeeramu okusooka kuno okukyala kuno okusooka oba okwogereza okusooka abakulu n'abakulu bamiitinga nga temuli mwana ne tuddamu ng'omulenzi bamuleese kwekokuli okwasenga kati okuliwo kwe tuyita okukyala then ne tudda kwanjula the steps 3 kale kakati bikyamu ki ebiri mu kukyala kw'ennaku zino ebikyamu ebiri mu kukyala kw'ennaku zino era okopperera kugiramu n'okudiimuula ebintu ne ssente na biki okukyala kwandibadde nti bwe tugenda ewa senga tubaako ketumutwalidde kabanga kalabo si kasalira kati mu level eziriwo oyinza ogulayo kakuleti ka soda oba ekita ky'omwenge emigaati ennyama ng'obusobozi bwe busobodde n'okyala ewa senga senga oyo n'omutwalira ne bbaasa eyiye okulukira olugendo luno olugendo ewa taata okunyonyola biri senga n'omutwalira ne bbaasa eya taata esaba mu mugendo okuzaalibwa mu lujja lwa taata ze bbaasa eziri ku lusho ezi bbiri ezigenda naye kati ennaku zino osanga nga okukyala kufuuse nga kwanjula ennaku zino nti bazimba ebidaala binene naye ng'emikolo egyo gyonna gyemmenye ng'oggyeko okwanjula giba gya mu nju ne kati gifuluma ebweru n'osanga nga bakyadde bukyazi naye ng'ekidaala kiva kuno nakuli ekintu eky'obulabe ennyo nti weekanga nga expenditure era ekola okukyala kumpi ate yandikoze bulungi okwanjula nga wetaaga miliyoni nga 10 okukyala ekyandyetaaze ng'emitwalo 8 oba akakadde kamu ate ne kuba kulungi abantu bavudde ku nnono ne kibaleetera okulemererwa okugenda okukyala ewa senga nga kivudde ku ssente ekyokubiri ebintu ebikolebwa mu kukyala bikyamu ate bye birina okubeerawo mu kwanjula the process wali munda bwe tuba tukola omukolo gw'okukyala
ebintu ebimu bifaanagana ne bye tukola ku kwanjula kubanga mu kukyala mwe mubeera okuwa ssenga ebbaluwa egenda ewa taata senga ye n'atula ne bakulu banne ne batusalako ebintu kati mu process eri gye gambye nkadde ebintu bino byasalwanga mu meeting eno ey'okukyala nga abakulu n'abakulu batudde kati olw'okuba tuba tukyadde wa ssenga obanga tukyalidde wa taata nga senga yatureceivinze atwala bbaluwa eno ffe gye tuwandiisa okusaba okuzaalwa awo ebikyukiramu ebibiri ebyo naye nga ebintu byasalwanga mu meeting eyo yatuulangamu abakulu kati mu kwannaku zino senga bw'okyalayo ne muwandiika ebbaluwa ne musaba bazaala awandiika atwala ebbaluwa eri ewa muganda we mwannyina n'amuddamu nti twagala kino nakino era bwe mugendayo abantu nga 3 oba 2 okulaba taata mu butongole n'ababuulira kyayagala mu mutwalo gwe ku nnaku zino bwe kityo bwe kiri kati abantu abo badayivatinzeewo ne weekanganga ebintu ku kukyala ensonga ze tulina okumaliriza ku lunaku lw'okwanjula tuzoogeredde mu kukyala ffe bagundi tuli bwe tuti ababuuza ne babasetinga era nga bwe babuuza mu kwanjula emikolo gyonna gye tukola mu kwanjula ne gikolebwa mu kukyala ate nga okukyala kwandibaddeyo mu kwanjula ne weekanga nga okwanjula abamu tebakukoze beekwese mu kali akantu k'okukyala nti nzolede bammanyi kireetedde okwanjula moment y'okwanjula obutabaawo nti abavuuka abamu abalamu nti nakozesa obukadde bwange 10 wano ekyo nkitadde n'owunzikanga omwana wa munno oli naye mbukyamu lwa nsonga ku kukyala family enju eyo yokka mwabeera ebiseera ebisinga yeebeerawo naye okwanjula kugatta abataka b'oku katundu awo wonna ne kugatta ne ba relatives bonna okuva ebule n'ebweya ne babaawo okukakasa omwana waabwe ng'agenda kyokka okukyala ko kubeera mu eyo ennyumba yokka kitegeeza wabaawo ebitannakolebwa. Kati oli kusema official bannaffe ba brand shoppers basangibwa Kabalagala bakutunza ngoye z'abaana kuva ku lunaku lumu paka ku myaka 12 balina engato z'abaana ennungi eziri original ez'okukyaliramu n'ezidda ku ssomero tugenda mu Easter omwana osobola kubanga omushoppingira yengoye okuva mu brand shoppers engoye zaabwe bambi nno nnungi omwana ajja ddwambala olugoye lumale ebbanga ddene nnyo ate alabikira bulungi mu lugoye olwo kale gendayo Rosemary Beddings batunda bya mu kisenge batunda emifaliso batunda amasuuka batunda bed covers batunda pillows n'ebirala bingi nnyo ogenda basanga awo ne Kasubi nga Kira mu Kikoni ekizimbe bakiyita Princess Complex kuba basanga ebisinga oberi nga atobitegeera hajja luna sokyondwa mulombi wa Ddwa agamba nti munoonyeeko obubanga olinamu enkenyera mu bulamu by'okulaba tebitambula weetaaga omuntu akusabira kayogerako naawe mwereze ku message ku namba ya WhatsApp ajja kubanga ate akuddamu Arabic Star Adhesive Cement asiba tiles gena mu hardware zonna mu ggwanga oberenga ate omwefunira now abawali naku zino ba complaininga inti omwana obuwala abuulirirwa nnyo era najjanga mulungi nawe ngenda kuzaayo mu character yo eya mwebe n'emirembe mwebe nosanga ng'omukyala mubuulirire bulungi nnyo mutegeke bulungi nnyo naye ng'omusajja yakula bwatyo kyekibuusibwa amaaso mu process y'abawala nga bagenda mu bufumu because naku zino abawala balabibwanga abayaaye balabibwanga abataagala bufumu naye n'abasajja balagamba nti tebateekeddwa bulungi kituufu era ensonga eyo ntuufu nti olaba programs zonna ku ma TV ag'enjawulo ku platforms zino online TV nga kati ya Saimo n'ewalala ebibiina byonna ebivaayo okulwana birwanirira nnyo girl child omulenzi n'awunzika nga yeerabiddwa ne bwe tudda ku nnono process y'omuwala nga agenda okutuuka okula bamuteekateeka ayita mu mitendera mingi kati bwe tuba tetuzze mu bya nnono abaana awakaawo ojja kugenda okulaba nga Saimo afa nnyo ku mwana nga bali mu kuvubuka omuwala okusinga omulenzi ne tubeera ffe nga abaana abalenzi bali neglected ekireetawo obuzibu nga tutuuse eno mukula nti wabaawo ekimiisinga kituufu naye to some extent manyi oli historia nange ka extent tosobola keerabira kati abawala kyonna baate baleme kyekwekamu nnyo nti bo bajja nga bali bulungi no to another extent weesanga nga n'abawala kati abawala ba leero ate nabo si babuuliriremu wadde biviiriddeko nnyo amaka mangi okugwa okugeza luli edda nze we nali nkyasoma high school nga mpulira nnyo moto nga abasomesa bagikozesa n'abazadde abaana ba leero
naye olwaleero nze nkozesa ekigambo abazadde ba leero ffe bafu. Olaba omuwala nga ali myaka 24 azadde omwana we asiiba mu kabayika afulumira mu kabayika ogenda mu arcade mu tawuni ng'alina omwana we naye nga mwana naye alina kabayika. Ebigambo byayogera ku masimu, programs zalaba ku masimu, n'olaba ne content kati ali mu kulabwa mu level z'ensi yaffe nti wakyali nnyo regulations nungi nnyo ku stations ezimu mu ggwanga lyaffe n'ewalala. Okusinga ate ffe nga tuli bato nti weekanga nga omwana ono bw'aba muwala ng'akuza ate n'omuwala oyo gwe njogedde omuzadde wa leero tafunye nnyo kubuulirirwa. Tulina n'ekizibu kya single mothers bangi kuba abasajja basudde obuvunaanyizibwa. Exactly. Nti omwana ono akulira mu mukono gumu nga tafunyeeko ddoboozi lya musajja. Kati ne weewunzika n'osanga nga omulenzi akulidde mu mikono gya single mother aba na side na nkula ya mukazi ebiseera ebisinga nga tafunyeeko ddoboozi liri hardship ziri nga abasajja ze bassa ku balenzi weekanga nga awaayiseewo muwawa. Kati batuuka eno mu bulamu ng'ensi bw'ogiraba bwekaluba ensi bwetugoya nti weekanga nga obuzaabuzibwa ku musajja n'omukazi yaani olumu kibuzaabuzaamu. Kati abaana bano bagenda okutuuka mu bufumbo nga bombi they can dominate, bombi basobola okwogera ekigambo. Tewali amanyi nti ono bw'aboggolo n'asirika ono bw'asirika oli aboggola. Yes. Sexual education eyo yo yavaawo tekyaliwo. Ne bwe tudda mu masomero mu bya bulijjo twayinanga gwe bayita senior lady ng'ayawulako abawala awo twabanga ku primary abali mu P5 okwambuka nga babaako ne biba babuulira era ogenda okubuuza abaana nga ekendeddemu tekyali serious ng'eri eyaffe. Twayinanga kibayita okuwummulira mu kyalo nti kati sayimo ojja kwekanga ekizibu kye nnina ky'oyina nti ndakulira eri. Kyokka nga knowledge eyavanga mu kyalo eri yazimbanga nnyo mindset yaffe bwe twaddanga mu bibuga nti oyiga okukola, oyiga hard work, oyiga empisa zino ez'omu bantu. Naye kati omuwala akula awulira biyimbayimba ku mizigo, akula awulira bawemula ku mizigo, n'omulenzi bw'atyo. All of the day nebeera nga tufuna abantu abali half baked ng'ensi. So kati kireeta moment eyo wali bwe tudda mu marriage okubaawo kituyita nti kibulamu abawala balabanga abasajja be bafumbirwa bisassalala olwa platforms ziri zenjogeddeko nti ziri missed. Kireeseewo nnyo embeera ey'abawala kati abalenzi ate n'abalenzi nabo bagamba abawala kuba kati owasa omuwala ng'amaze makerere n'omutwala ewakaawo ekyamazima nga tasobola wadde okusiika doodo. Buli kimu yakulira waliwo maid. Bamama babakuza babagamba maid. Bo baze tuli mu kabeera omusajja bano betwogeddeko engajja baz'abasajja abanafu. Musajja awaka. Kati twajjirwa ekizibu ky'essimu muzeeyisayimo ogwo guliba musomo ogw'essimu. Otuuka awaka ng'olaba ensonda ye eri mu ntebe. Maama ali kasimu akyatinga bakomyewo n'omusajja ali kasimu akyatinga. Either on both sides nga omusajja either yogera ne ba girlfriend be balese ku mirimu mu town oba wala n'omukazi nga kyaliko akaana ne kajja wakati awo nga bona abeera nti kafuna sympathy eri maama namusindika neka nawe nabyenkebera kudde watata kati wekanga tafuna that baba wabudde parental guidance n'ebintu ebirala kiridde nnyo generation yaffe. Kakati banayo mayugundi y'amaka amidi singa tukyali mu mbeera we abantu abaagala obufumbo babwaga bate babwagala ane tufuna problem y'obufumbo obw'ebikukujju awo kakati ekintu ekyo buli omunno bw'aba akyogera akyekengera nti mwana nakimugamba ntya. Omuzadde muguno omulembe oyinza lambika otya omwana olode omanyi tuvudde mu byokusaaga olode abazadde babadde balina obuzibu okwogera ku normal sex bati okwenganga abaana omubuulira kakati tugiddwa omuze okuvumirira ebisiyaga waliwo omuntu yaŋŋamba nti tosobola kuyawula ssente ziri duplicate nga toyogeddeko toleese oligina ekifuula ekicupuli ng'oleese eki kakati omuze abazadde bagenda lwanisa batya ebisiyaga
nga teboogedde ku normal sex. Akati ekyo nga tukiyingirira waliwo ekintu ekisooka nze simanyi opinion yo gwe nga Simon n'abalala. Waliwo ekintu kye bagamba omwana muyigirize sexi nga bukyali biki ebibaamu na biki byonna bakyogeranya abantu. Nze nenkubamu akafaananyi nensooka nkuba akafaananyi ku muzadde wange yahandolinga atya nenfuuka bwe ntyo. Kuba ebintu ebimu tosobola kuyigiriza baby kaaba bwazaalibwa akaaba oba okuyonka tosobola. Kifaanagana ne sexi tosobola nnyo kuyigiriza muntu. Era bwe ndaba gino emisomo nze omu kubagivumirira nsimanya basasudde ku Freedom City yonna ekoze eti bo bagenze kuyigiriza ebintu ebyo mbiwakanyamu lwa nsonga Simon. Waliwo ebintu nga Katonda yabitukolera mu butonde bwe. Yes nga kuba olaba waliwo yakuyigiriza watoba wekka. Simon bwe batusibya wano nze njagala ozaala omwana wo nange babasibire wantu wamu okumala emyaka nga 10 ng'omu muwala omu mulenzi ojja kulaba that interaction ng'ebaddewo kitegeeza kiri godly. Omuzadde bw'atandika okugamba omwana we nze bw'atuuka musinya tu mupakingira kondomu n'agenda nazo Simon sikikiririzaamu nnyo wanaawe teri yakikuyigiriza naye oli safe oli disciplined buli kimu wakula bulungi paka watuuka ku level ng'otuuse ku maturity. Naye omwana ono bw'omupakingira kondomu zaaki bazifuwanga baluuni omuwazaaki omuwadde just in case omubiri gumutabuseeko gwe nga bakuza nga tebazikuwadde tewatabuka. Anti ensi eyinza okuba ensi yedda yali ekyali nsi bakale essaawa zino omuzadde oganye okuluŋŋamya omwana engeri ebintu ebyo gye bitambulamu ku ssomero gy'agenda waliwo agenda omuluŋŋamya engeri ebyebikukujju gye bikola ki. Yes. Amanyi obulungi bw'ebikukujju okusinga obulungi bwakyalina omumanya. Kati ebintu bino ebyebikukujju bafanda baabyo kyensooka okukakasa be bamu kubatambuza ensi eno kati kyekisooka sente balina. Exactly. Ekyokubiri tulivinga economy worldwide enjavu ennyo ennyangu okudivertinga entegeera yange oba eyiyo nkole ekyoli alina ssente kyayagala. Naye kati buno obuvunaanyizibwa tubutandike tuti ku church father pastor reverend vumirira nnyo criticizinga nnyo yogera nnyo ku muze guno n'ebibi byagwo. Tukalubizibwa byogera mu luzungu kubanga channel abe bazihandolinga zino basebo ne banyabo. Muwalimu n'abalala bonna abenzikiriza mukole ogwammwe ku ssomero ba head teachers ba teachers mukole ogwammwe. Nzirayo ku muntu asingayo obukulu mu nsonga eno yenzo omuzadde Simon omuzadde yegwalabo omuzadde omwana wo mubeereko nnyo ng'omulaga ebyo ebituufu ebirina okukolebwa mu nsi. So notalo inatandikira mu maka. Exactly. Ekise generation yaffe yonna eno Simon obwavu kozi nene nti butuleetedde okukola ennyo okupakasa nga tulowooza ye solution gye twasigaza. Simon oyinza okuba omwana wo omulabako ku Sande lw'oliwo obudde bw'ogamba nti ozanye n'omwana si lwakuba okyagala naye olw'obuvunaanyizibwa bw'oliko. Yes. Ekitaaliwo ku mulembe gulinga emyaka 10 emabega okuba 15. Kati ekyo kituzaayo nti abazadde tuddemu twenyigirize tulabe bwe tuyinza okujja mu mbeera ebeera n'abaana baffe nga tubahandolinga tubassa mu mbeera kubanga owange bw'ayonooneka wasayima ajja kuba tayonoonesa omwana wuwo tuulako nabo balage ebibi ebiri mu bi groups ebitategeerekeka bagaane bi groups ebitategeerekeka bagaane manya ku mikwano gy'abaana bo manya gye balaga. Kati osanga omuzadde naku zino Simon nga mu holiday akwata emitwalo ebiri buli lunaku naawe abaana mugende ku beach n'abagamba simanya waliwo ze bayita house party simanya ze bayita simanya okutali music ebintu bingi silent disco n'ebirala. Kati eyo ate omuzadde yetagendayo kyekizibu naye tatwalanga budde tabeeranga cautious kwebuuza naye kyekibaayo mbu tuli mu digital world. So digital world eyonoona mwana wo eyonoona future ya mwana wo. Ojja kwekanga omusajja oli ye afuuse rigid nga talina nnyo
mu maka nze kyenzikiriza Saimo tetulina kuba na discipline amanya tetulina kuba na democracy mu maka omwana alina wayino koma exactly omwana alina wayino koma sibi akutula na bana mutese oyagala ki oyina gaba principles exactly nze waliwo omuntu omukulu omu yangamba muwala wange yaliwe tutuuka ku supermarket yonna ayagala kaabira biri muntu amusangamu nga musajja mukulu nangamba omwana alina okkaabako omwana olina omulumyako siwagamba nti njagala pizza n'ogigula mulalizeemu nga wiiki bbiri ategeere situation nti ebintu bizibu omuntu yangamba bazadde bedda babanga ne ssente zaabwe awo naye nga bagoba school fees asooka gamba jjamu engoyo genda onoge mmwanyi yes mu malo zino gano oziteeka awo wayitawo eddakiika nga 12 nagamba yambala yes kwegamba eyenkuza ereetawo embeera nga nnungi nnyo kati Saimo badde omanyi lwaki mu Buganda bwe nkuwa amateeka agafuga emmere lwaki wasembyangayo nyama obadde waliozaawo wali buggulu bw'abajjajja baffe nedda sebo baabanga bakuzimbamu embeera gye tuyita ey'okweterekera okweterekera tekukoma ku kino kyakulya nti bakuzimbamu mindset nti ne bw'oba oyina akakadde ka ssente za Uganda tokadiibuuda weerumye kati kyova osooka bino ebiwogo by'otayagala ekifi kiri n'okisembyayo in that n'omugenyi ne bwajja basobola okuggyako ekifi ekyo kati ssente ziri bwe bakuzimbamu principle ey'okutereka kitegeeza tojja kudiibuuda ssente ne bw'ogwibwako ekizibu eky'amaanyi oba ogula ekyalayisi ssente ojjanga kuba nazo ye principle gye baali bazimba okuva obuto naye principle eyo bagikuzimbamu bwe batyo kati ffe abazadde baleero tulese obuvunaanyizibwa bwaffe ne tubusiga mu basomesa nabo abali bize kuba balina okuyita mu bitabo balina okugolola ebitabo balina okukola preps ng'abasomesa ffe tulowooza ate bajja n'okuyigiza abaana nti tokwana munno tokola kino kiri buvunaanyizibwa bwange naawe alaba Saimo official channel y'ensonga okugaana omwana okukola omukwano ogw'ebikukujju n'oguvumirira nnyo n'omubulira n'obulumi obulimu nti ojja kuvunda emabega ojja kufuna amasira ojja kufuna kansa toliddayo kutereera byonna n'abitegeera n'amugamba ate ne muggulu ogenda kufuna ebibonerezo bino so bw'afuna repercussions ezo ayinza okwekangamu n'akireka n'abeera mu kkuba ettuufu buvunaanyizibwa bwe ogoberera groups abaana ze baba nazo mobile phone yajja ne bino nti basomerako naye Saimo essimu waliwo obusobozi obussa system ku ssimu ng'omwana asomerako busomezi yes naye era byonna tetubikola abaana bagisomerako nga woolyawo mu ddiiro oluvaawo nga bagenda mu pornography nga bagenda mu bintu mu zaala beti n'ebirala biviiriddeko ensi yaffe okwonooneka olw'obulagajjavu n'okuwa abaana eddembe lisusse wakati waba demokrasi omwana abamwana busazi nga musajja exactly nti TV tugijjako ssaawa 5 za kiro ne twebaka kiba kyekyo yes kumakya omukozi n'omugamba nti abaana bwe balaba program bweti ne bweti bawumulamu bwe bati n'ogizaako bwe bati era ne bikola waliyo abasajja Saimo bakyaliwo nga bw'akyama ewaka n'abuuza ani ali awo buli omu adduka ayingira enju nti tewali aliwo otegeera tulina beerayo Saimo Bishop oli Mozi ne Conrad weena abanywa tunayongera okumunoonya kumanya social life eyo nkulu nnyo we tuleta abantu ne tujunyumyako mu byetaaga bino kati bya kuyiga of course we tugatta mu entertainment obuto naye okuyiga kisingira ddala okubeera nga kikulu nnyo kati njagala kumaliriza tulina shonga 17 first of all character ya mwebe eyagala kugenda kokkewa Sendege ya Katono abantu baji receivinze batya karakita abantu nga bulijjo era ne kusendegea wakimbuuza abantu bibanyiiza nnyo era basanga mu supermarket mu banka n'ayagala n'okkuba oluyira ate n'amala n'aga sole bana ate bakarakita ne bakitegeera naye mbeebaza abalabi baffe okusooka mwebale kutulaba mwebale twesiga ne neebaza nnyo Saimo official mu ngeri ey'enjawulo kubamu ku bantu abasitudde ati w'eggwanga Uganda webale nnyo gaseeke tafaali ddene kubanga ffe buli wetubadde buli wetutambudde buli promotion yonna gye tunoonyeza otaddewo omwaganya giyite platform kwe tulangidde ebintu byaffe kwosobodde tutumbulira era osigadde ng'oyogera ensonga zaffe nga Aromatic Entertainment ne art industry endala yonna abayimbi n'abalala nkikwebaza nnyo ne banno abakyakikola
ensula yo kucha character character ndabika ngikoze bulungi onyiziza abantu bulungi yes kuba omuwandiisi kyanoonya nenkubiriza abantu nti ekyo kyemba nkolaawo si yenze ng'omuntu naye nyambala eddiba ne nyambala omusajja oli nnyo olabika yeggo kizannya nnyo era abantu bakikwasaamu anti kati cyber official filimu ntono nnyo bagiyita Canon the Barbarian ya Schwarzenegger ne Kindergarten Cop nze ngagobera filimu enkadde ze ndabe nnyo we yali azanye naye era tetwala Schwarzenegger oli Schwarzenegger tumumanyidde mu kibira musasi Sylvester Stallone tumumanyidde musasi kati ekintu ekyo olwaleero bwe banzanyisanga karakita ya William nja kufuuka dull ku screen zammwe kubanga mu instincts zange professionally ndabika nsinga kuzanya chaos characters ndabika ze nsinga okuzanya kati ntambulira nnyo mu line eyo kati abantu abamu ekituganya okuzuula identities zaffe nga ba artist leero ayagala azanye laavu azanye sasi azanye ekiyekera azanye obeera versatile kyekikufula omuzannyo omulungi nti okyusakyusa buli kimu kizanya kibakuwa exactly era nange bwe bakimpa kati nchikola naye wabaawo woli prolific ennyo nga abantu baga azanye bulungi naye asinga kuzanya kiri kinakikola bulungi yes era nange CEO mugamba nti nempa mu karakita nga atenze gwe bayiribya nagamba itujja gikola naye katusooke tukole eno kubanga yatuna ku side ya business we wanaleeta amangu sente abantu banagoberera trend ki naye karakita egenzeyo nga bwogambye ngeri y'entunnunsi zaagala okufaanagana just enjawulo eriwo nti ow'entunnunsi yali atambulako nga amuvinga neno naye neeri situated ewantu wamu owakalina tavaavaawo nnyo enjawulo gyenjiramu naye nga byonna bifaanagana emu eri sister emu eri brother to another one njagamba nti nkyagigezezaako okusinziira reaction z'abantu bye boogera era nkyabanyiiza nnyo kuba karakita yakunyiiza bwe siibanyiize mujja gamba efudde abasajja bwe batyo gye bali nnyo asajja bwe batyo gye bali lwakuba abantu banfuna bubi sayimo mu karakita eyo nange oyo mwebe byazanya kuba tabanze mwebe byazanya abantu babitwalanga nti oba byamuzanyo oba byabiki naye byebituufu ate bodda ku side ye ku however side mwebe talina buzibu bwe mwebe ayagala mukazi we ayagala kubeera awo ng'alaba ku mukazi we nga bwe tulaba bajjajja yaffe nti babeeranga ne bakazi baabwe awo abakazi nga tebakola nakuwasa kulabaka yes mwebe kyayagala mwebe si mwenzi mwebe ayagala ye ssanyu ku mukazi we kyokka ate omukazi kiri vice versa ku siniya mwebe ng'ayenda exactly kati ate omukazi ye gwaba afunye yaba vice versa nti yata ateekamu ebyokunoonya sente ate nga weeziri n'obuuza sente ate onoonya zaaki nga weeziri so abantu bwe batyo bangi weebali era batuufu nnyo ekyo kituukira ku njogera y'abakazi tebamanyi kye baagala mpolampola kituukira ku bakazi tebamanyi kye baagala abakazi tebamanyi kye baagala sayimo nti omukazi bw'olabira nti abakazi bazibu mwenna abakazi mu abalaba sayimo ogula emmotoka miliyoni 3 oba 4 oba 25 n'ogiwa omukazi n'afuna lemeji bwe bakola mu akeedi ng'amuwa amafuta g'ebiri ebiri mu wiiki emirundi 3 n'agamba nti nze ndabye abasajja naye lemeji bannaye musajja mulungi naye ogusajja gumanyi nti emmotoka gye gwampa tenywa teri muntu alina mukwano n'ogula kiro y'ennyama nga sente zizo sayimo oleseewo omutwalo gumu n'ekitundu buli naku gugula ennyama awaka seeka n'amusuuliramu eggumba ng'ennyongeza n'amusigulira awo n'agamba nti ndabye abasajja balina omukwano naye nze omusajja wange atugubala n'otamagaba abakazi olumu babuzaabuza ebintu byabwe bibuzaabuza kale ate nannyini nyama n'amwerabira eyagiguze naye enyongeza ate nga toyinza genda ku bucha n'osaba nnyongeza nnyongeza kati olumu bikulema abakyala mweddeko waliwo ebintu ebikusobera kati omuntu omutadde mu kalina ate ayagala genda atekola mu ofiisi ya mitwalo 2 omwezi kyokka ate wana 2 ogamuwa olunaku so binnema okutegeera abakyala kye baagala katumaliriza abantu basuubire ki ku theatre 17 Friday Saturday Sunday this time round
bwe tugenda tuyinza okuba nti ye show gye tusoose okukola bukyatubaawo e Kampala okusinziira entegeka z'empulira eziri underground okusinziira stage design yaayo bwe nagirabyeko nga bagikola okusinziira ebyambalo ebyatumiddwa bye tugenda okwambala n'enteekateeka y'omuzannyo nti tufunye ba directors abali external abeegasse ku tiimu yaffe this time round omuzannyo gwa climax nze kuba ebikoleddwa sibirabangako bukyambaawo kitegeeza nti nange nze nnyini binkanze kati nze olaba mwebenze ntidde kati ate olwo gw'omulabi atabirabangako so oba mugumu kyenkanawa n'ekirala kye babadde balina okulabira bulijjo tukuba theatre eyo emirundi ebiri naye nannyiniyo leero yagaanye n'agamba mulekawo nnyo nti abantu bagira luli omuzannyo kireetera obuzibu theatre yange wakiri weekend yonna mugitwale so bubaka ki bwe mbakubiriza nti this time round mugule tiketi zammwe mu budde bwennyini nga bukyali mwewala obuvuyo tuula olabe kye tuleese nyinzo kiwaana nga gwe tekijja kubeerera nga kyosuubira naye nze byenjogeddeko sibirabangako best friend kati ate eno nga eno best friend bwe tuba twakola bulungi bwe tutyo gwe bala nti twatambula ebitundu 4 ku 100 eno tutambula ebitundu 8 ku 100 kale kankuleke musanze ku set era ne tusaliddemu ku ddobooza director badde atugamba mususso woggana ebigambo ebisembayo nebaza abalabi ba Saimo Official ne nebaza abalabi ba Aromatic Entertainment Conrad Movies n'abo abampa emikolo gyammwe mbaga kwanjula emikolo gyonna egiri mu kigambo kwogera ng'oggyeko okwalula abaana n'abalongo gisikola naye gisigadde gyonna mbeebaza abakyampadde n'abanampa mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale mwenna abawagira Art wa Uganda yenna nze mwagala olire bw'aba afuuwa luwanga mwalina obwakafulu nga mwe muwagiridde keep the heart era nkakasa nti nga Uganda muwongedde ogyagala bwe mutyo egenda kufuuka emu ku nsi ezisinga amaanyi mukadde wange Saimo neyanza nnyo weebale nnyo weebalire ddala kagezi munyu ku kamera taata weebale kubanga buli ekifaayo mufudde Saimo nno channel yeeno abantu bajagala nnyo nti ebweru w'eggwanga abantu abaliyo bonna mmwe mubayambyeko okumanya ebiri eka muli sosi nene nnyo mwajjawo nnyo n'amawulire agaali galimba kuba mmwe temukola edit mukola ekyo ekiba ku ground so abantu bakyebaza nnyo amasomero gakwebaza nnyo omwaganya ogw'obawaayo nina n'abakulu bengenda okuweereza ssebo abaagala okulangira ku channel yo very soon kale ndowooza tuva bubeera waawe nnyini tusisinkane 17 18 19 ku theatre La Bonita Climax live on stage tova